wena ina musabo yonaji waliola ze chinabamu chikuli wala nyono kutegira kwa kubeto genda angayo na ye favali wafunye kubizimu mwetu ya valiwa genzeyo wena ina musabo yonaji waliola ze beruna kuwavamu silamu ila Allah woto mwetu ondere siwa kuso nyua inna Allah wechitiba Allah la yagfiru tagenda kusonyiwa tasonyira dara ayushira kabihi yenna yali ali nyeko musabo yonna teka wensonga yonna nalisina chakola mirimu jali gifuse mirimu teka wensonga yonna bulamu bwali bugenda mukyala bufumbo bwali buga teka wensonga yonna teyatutera ko nsonga yonna nkyo kujja ko lwensonga eno kuba ensonga za fezo naze twandi tutte masabo twali tutekwa zitu wa Allah kati wenna ine sabo yonnaje walioyingide ku nsonga yonna yakutwala yo wavambu silamu kimu ekyokubiri koto limwetondera Allah tagenda kusonyiwa ekyokusatu afana nakyo mmulio Allah tagenda mmujja ye kigambo kiitibwa khalidina fiha tagenda guvamu dayo wetondere Allah dayo wetondere Allah bino mbyogera manyide ddala bulungi nti abamu tuyinage tubiyina ku bugagga bwetulaba olimu gomanyi abasiga tuyina obulamu bwa mirundi egi tuyina obulamu wano ku ngulu bw'otulabamu obwafu obw'obusiraamu ne tubalina obulamu obw'ekyama ng'obugagga bwo gomanyi kano kanka kugireyo badde tokamanyi bwono okinoonya abagagga bangi ku bantu babiri akolaganako n'omu ennyo bw'atakolagana nnyo na maama we akolagana nnyo ne mukyala we kwaba babiri kuba kamanyi eki nsonga ku bugagga atulako mu nsonga z'abafumbo lumu kasente kali we kali banno na kiro sanga 5 mukaga banko biraba batusinga ne kiro ntula mu nsonga zaabwe haja ti yasoko kubanjula haja yali amkubiyemu nseka haja oyo mbutufa njoze ekimala okutuka okunkuba ensonga ezinkubi atemuli gona boyo yawasa nengumiikiriza naye fujjo lyakola okutuka mugambe ko bugambi ankube ekigambo kyenjagaddemu haja ti kiyagamba ekyawo maliriza ensonga zona sina kyenayogera yafunikira ebigambo bya ambuza nti haji sente zine zikwepansa mbyonone mudaki kabiri ajyanga nseka kankorekere bino tujja bimaliriza era nakati webali bafumba kambyonona kugoloza kyekyali emabega kati nga tonna tunulya muntu yenna na mitawana aje tunulire ejijo wenna inaje waliolaze dwe runaku wavamu busiramu tagenda Allah kusonyiwa nga tomwetondedde nga n'okumwetondera kwennyini oteekwa okuba obuvunaanyizibwa mu kwetonda sibi yakwogeramu bwogezi afaana nakyo muliro tagenda kuvaamu khalidina fiiha ekigambo khalidina fiiha abada seeka bwe yali akinnyonnyola yatuwa ekifaananyi kya muceere ogujjudde mu duniya yonna okuva ku ttaka paka ku ggulu agamba bwabaawo akanyonyi nga buli luvannyuma lwa myaka 10 ku muceere ogwo kanonako empeke emu ogwo muceere teguba khalidina fiiha kasimanyi ba khalidina fiiha kikusemberedde fumitiriza ku muliro ogenda ojje bye wateeka wansi w'emmotoka lowooza ku butya bw'ogenda okusinkana Allah ogenda ojje bye wateeka wansi w'edduuka obimanyi wallahi Allah akumanyi era Allah abimanyi essaawa yonna ogenda kumusinkana ogenda kumunyonnyola otya banange omuliro ekisemba yampuliriza olowoozanga nnyo kufaako ku dunia tekuli akwagala tekuli bangi bola bakabira omugenzi bate bakabira mugenzi baba bayina ebirungi bye babadde bamufunamu bye bibakabya teri yalowooza kabuli haji gyalazeemu mbu nalowooza ku nzikize bugumu akanyigo haji agenda kakolwa tya mbu natulika n'akaaba taliyo kaliil batono ddala ate oyo aba musiraamu nnyo Allah munyweze Allahu akbar abasinga omukyala akaba nnyumba haji gyalisitamaliriza ninagitandikirawa ng'omwana akaba fiizi ndi mwaka gusoke makerere nga naffe abazze okuzikira tusaasira famire eno bane nga mulabye omutuufu w'okusaasira sookera ddala mugenzi bano gye basigadde eriyo amasannyalaze gye basigadde eriyo emikwano gye basigadde eriyo eŋŋanda haji gyalaze teri tusannyalaze temuli wa luganda temuli wa mukwano temuli kanyigo bano basigadde mu tiles basigadde mubikomera haji agenze mu kinnya osaasiranga nnyo omugenzi ampuliriza gwe mugenzi enkya sooka weesaasire kati eswalo zisalirenga mu budde
akasente nga mwekaliwaayo nga towanyazi sabye gwe wa Allah wo kubenja gyolaga gyolwalirwa kuna walulya wakoze ensobi wallahi byenjogera ko olwalire nkyogenda byevuma nga wali osobola okusiba olwokuna wali osobola olw'obulungi obungi obululimu kikyekye ampuliriza tutegeke gye tulaga ekinnya kikulinze enkya obaleera emikwano gyonna ku duniya okulaga nti bakwagala nnyo kuziika era naffe abawaddewo mu kuziika tuga nti mubutuufu abantu bagadde hajiisima abantu banziise banziise kati okwo kwekunjagala tegeka gyolaga mpuliriza